Obunkenke eri Minisita owa Security mu gavumenti ya Museveni omukulu amanyiddwa nga Jim muhwezi olw'ensonga nti akakiiko aka Human Rights Commission kamuyise abeeko byatebya ku nsonga za safe houses oba ziyite torture chambers mu ggwanga erya Uganda. Omukulu ono yayitiddwa olunaku olw'eggulo mu mbeera egambibwa nti waliwo bannayuganda bangi abatulugunyizibwa, abamu babuzibwawo abantu baabwe tebamanyi wa gye bali. Era mu mbeera eyo omukulu ono ffenna tumanyi nti ennaku ntono nnyo emabega Paalamenti kata emuggyemu obwesige okubeera Minisita owa Security ku mbeera ey'okutulugunya bannayuganda eyeeyongedde. Era omukulu ono kyaddaaki yavuddeyo neyeekaza n'agamba nga watamanyi safe house yonna oba torture chamber yonna mu ggwanga erya Uganda. Era yagambye nti I'm personally unaware of anything like that. As far as I know, criminals are taken to gazetted detention centers like prisons and police cells. So omukulu ono bw'atyo bwe yayogedde ng'agezaako okwewozaako eri akakiiko aka Human Rights Commission naye ng'ate ffenna tumanyi nti ebibuuzo bannayuganda bye bali nabyo, omukulu ono ayinza okwegaana nti tewali safe houses oba torture chambers, naye ng'ate mwattu wodde ebbali ne weebuuza n'ogamba nti kakwenza wa gye baamutwala, ne weebuuza abakulu aba Nuupu be bazze batulugunya babatwala mu bifo ki, era babatwala ku poliisi oba detention centers oba era babatwala mu zi torture chambers. Bingi olw'ensonga nti abakulu be bali mu buyinza, kyonna ky'ayagala asobola okukyogera, kisobole okuba nga kiyita ku mawulire olw'ensonga nti baba bajja kiyisa, naye ng'ate mu mazima bo nga bo baba bamanyi ekituufu ekigenda mu maaso. Naye omukulu bw'atyo bwe yeegaanye nti waliwo kye bayita torture chambers mu ggwanga erya Uganda. Kale ku Progen Media ffe tuba tukuwa updates ezigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda, era nga tugamba nti likinga, commentinga era osubscribinge obe nga tosubwa mawulire gonna.